Empambire ku luguudo lw'e Masaka we wategekeddwa eddwayo okujjukira omugenzi Muhammad Kirumira. Kati mwaka mulamba bukyanga Kirumira attibwa abazigu e Bulenga bwe yali adda eruwuwe n'omuwala wa Mobile Money Rest Mbabazi. Okwawukanako n'edduwa eyasomwa ku lumbeerwe eya leero tejjumbiddwa bulungi ng'era bannabyabufuzi wamu n'abavudde mu poliisi obadde obabalira ku ngalo. Okufiirwa omwana nga muto ng'asomye ng'aweereza n'akufaako Kiruma nnyo. Obulumi obwo oyinza obutabwolesa misana nnyo okutwalira wamu naye bwe buziba toyinza kwebaka. Taata wa Muhammad Kirumira ono nga ye Abbakar Kawooya atubulidde byamanyi ku w'okunoonyereza we kutuuse ku nfa ya mutabani we. Nayogerako n'omukulu wa jjaati nantegeeza ku batta Kirumira era beebo abamawulire be mulaba omuli Kalungi, omuli Mwebe nange mbiraba ku TV. Wabula baba mukuba namwandu ba Kirumira bakukulumidde gavumenti olw'obutatuukiriza bweyamu bw'okubayamba. Tumanyi lwaki gavumenti teyambye baana ba Kirumira. Kati z'owange ono mulwadde naye tewali n'omu yali annyambyeko ate nga omulimu gwange gugwagwa kuba nali nkola. Kirumira yali yakafa, omulimu ne gugwawo, omwana alwala enkya n'eggulo. Kati gavumenti yokka yetatuyambye naye nga famire ya mulaalo yete sinagifuna mu buzibu kubanga sinnabako kuwentuuka ne mbeetaaga ne batabeerawo. Eri mwana wa Kirumira n'omu gw'ogamba nti gavumenti ekoze ki? Obwo bwenkanya bwe kibeera nga yali yafiira ku mulimu, bwe kibeera nga Kirumira yaweereza eggwanga lyaffe naye ogamba nti abaana be buli omu balinga bwe bakola ki? Nga bwe bafaanana. Iyo mbaka wakawempe North Latif Sebaggala ategeezezza nga gavumenti bw'esaanye okwongera amaanyi mu by'okwerinda kubanga bukyanga Kirumira attibwa abalala bazze battibwa kumpi mu ngeri y'emu. Nga wiiki eno yokka emu abantu abakubiddwa amasasi basukka mu 10. Wiiki emu e Masaka nnaku nga 3 basse 4 ku lw'entebe wano ku express basse bameka 2 n'awalala. Gwe nange tituli safe. Kirumira bye yafaalwanirira kya nnaku bigenda mu maaso okugamba nti abantu bakola ki? Battibwa. Afande Muhammad Kirumira waakulwawo ng'ajjukirwa ng'omusirikale wa poliisi eyalwanyisa ennyo obumenyi bw'amateeka naddala mu bitundu ebyennansana mu biseera we yabeerera osi w'ekitundu ekyo. Ali Mivule, NTV ku ssaawa emu.